Yosei Tibuhaburwa ate obukeredde enkya ya leero muganda wange ng'ono yeewambye amaze okuba nga adduka mu ggwanga ng'era ono agamba nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ayinza okukomawo n'amuggyako entebe emuwoomera ey'obukulembeze bw'eggwanga ate ng'abadde yeeyita Ssaabalwanyi atidde okugenda nga gwe basindiikiriza obusindiikiriza n'asalawo alekulire Uganda ng'obudde bukyali. Amawulire gano muyinza okugatwala nga ag'okusaaga naye ebya Yoseri Tibuhaburwa si birungi nno si birungi era Yoseri Tibuhaburwa waali kati alinga atudde ku kyokya. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ye ali eri byonna Ssebuhaburwa by'akola abiraba era abiwuliriza era amugamba nti katandika butandisi tonnaba ogenda genda ng'ate tosiibudde Uganda ogenda kugireka kubanga Uganda ya bannansi. Bannansi baagala kweddiza ggwanga lyabwe, eggwanga oliremeddeko, eggwanga olyesibyeko naye tukugamba ne tukutegeeza nti kaweddemu dda. Yoseeri kaweddemu dda. Gira onoonye mangu gy'oddukira. Uganda gyesonyiwe, bannansi baleke balekere emirembe, bannansi baleke bakole ebituufu bye balina okukola batambuze eggwanga lyabwe si ggwe Ssaabalwanyi kuba si ggwe watandikawo Uganda. Naye walaba ensi ennungi gy'oyinza okwegomba okukulemberako n'okufuga n'ogamba kojje weeziikirize wano mu ggwanga tetumanyi wa na gye wava oba waleka ggwanga lyo ki nze naawe ggwe nange ffenna tetukyamanyi naye tukyakunoonyerezaako. So kiri gy'oli okudduka mu ggwanga ng'obudde bukyali kubanga ekikujjira ate kyo kigenda kuba kyokya. Bano bannansi b'oliko bakambwe nnyo, bakambwe nnyo era bagenda kulagako nti nno babadde bakoowa dda. Tukugumiikirizzaako akabanga, tukuleze, tukukuumye, tukuwadde obubudamo, tukukoledde buli kimu. Ggwe omuntu atasiima omugenyi, ggwe atasiima eyajja okukyala n'olemwa okyaluka myaka ana Banange oli wangeri ki nga tukukuumye banauganda nga bagumikirizza simangu omuntu gubanayo si gwebagumikirizza nga Yoseri Tebuhaburwa naye kino Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kyamutuusizzaako agenda genda tasiibudde era nga waali essaawa zino Museveni ali mu kupapala agamba banange ki kyemba nzizaako naye takiraba obukyayinza kuzzaako kubanga akimanyi bulungi nti bannansi bwebagamba nti twagala ggwanga lyaffe ye aba takyalina kyayogera era Tebuhaburwa essaawa zino talina kyayogera okuggyako okutandika okupakingamu ebibye ate aserengete eyo gye baamulonda eyo gye yava. Twakugamba bino byonna nti ojja bituukako n'olowooza nti bannansi bali mu kusanyuka naye tukulaba ogendagenda nga tosiibudde. Museveni oba ogenda kuwaŋŋangukira wa oba ani agenda okwetuusizaako bbomu nti akusembeza simulabawo tewali ayinza kwesembeza Museveni nze kambabuulire ku bikolobero Museveni byakoze bannansi n'okuba nti abattidde abantu baabwe tewali ayinza mwesembereza banange mumuleke adduke bibye mumuleke adduke bibye yatiddetidde dda buli kimu ekya buli kimu n'omwana ayonka akirabira ddala nti ono ali mu kutya okw'enjawulo anti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine buli w'abeera abeera awera abeera awera kujjako omumpembe ono naye omumpembe yadduse nga ne pulezidenti tannakomawo wabula kuno okutya. Akubanja bw'atandika okwesitukira omanya kabikkuse kati Museveni poliisi ne Uganda Museveni Uganda poliisi tekyalina kyemuyamba kati saa zino yafuuse mwogezi waayo sebo muzeeyi Museveni gwe wafuuse omwogezi wa poliisi akadde kano ng'enkuŋŋaana za Kyagulanyi zikulumye omutwe muganda wange tujja tujja tolina kyogera ku sitoopinga wagambye mbu ebivvulu abayingira mu bivvulu bamala kukyekingibwa hmm? Abayingira mu nkuŋŋaana za Kyagulanyi bamala kukyekingibwa ng'abaali bayingidde mu za Muhoozi abayingira ekisawe kyonna baali bakyekingiddwa ddi? Muzeeyi muzeeyi oli musajja mukulu naye bannange bagamba obukadde obukadde magezi nga ne mu buto wagalina naye muzeeyi golaka tolina magezi ne mu buto tewagalina naye nyongera okukujjukiza ffe ba peaceful anilwe tulina security eyaffe tetwagala security yammwe ffe tulina okukola ekintu kimu kubategeezaako tujja ate kyoba omanya ka gavumenti ko twaketolola dda oli mbuwambe naye tokimanyi Museveni oli mbuwambe ekyo ndo kyekituufu kyoba omanya kati ssaawa yonna ffe katumale okuva wano e Canada tuve mu convention mu holiday onaawulira. Just ffe tubaagalako akantu kamu, muteekewo mbeera ka spark off, okakase nti gavumenti yo yasalwako dda. Essaawa yonna tujja, tetugenda yimiriza nkuŋŋaana zaffe. Guno wotyatekawo akabuli akenkanawa, omusajja yagala tuyinza n'okunyiga tutandikira entebe. Bweba osaaga, pulezidenti w'abantu amaanyi kati gayogeza malala nnyo, aleke amaanyi ameekusike. Era nze nkukakasa, essaawa yonna tujja, ate agamba kimu, tugenda kujja. Kati era nga kitwagala tetukirumamu, olina okuvaako, nyabo. Muzeyi Museveni, nze nkusekeredde. Oli musajja mukulu, okaddiye, naye bane owulira nga entebe ekyakuwoomera, naye kekadde ogifubutukemu. First of all, ogituddemu, oli ku magwe kufumitafumita, naye tujja, tujja, tujja. Tolina kyotugamba. Poliisi, Uganda Police, oba mwatandise okuzanya politics wa muzeeyi Museveni? Wano wetulaga mujja kirozaako, mujja kiwulira. Tugeze tulaba asitula omutwe mbw alemesa pulogulamu yonna okugenda mu maaso, onaawulira wekabikuka e Uganda awo. Kubanja bw'atandika okwesitukira, omanya kabikkuse. Kati Museveni, poliisi ne Uganda, Museveni Uganda Police kyalina kyemuyamba. Kati saa zino yafuuse mwogezi waayo. Sebo muzeeyi Museveni, gwe wafuuse omwogezi wa poliisi akadde kano ng'enkuŋŋaana za Kyagulanyi zikulumya omutwe, muganda wange, tujja, tujja, tolina kyogera kusitoopinga. Wagambye mbu ebivvulu, abayingira mu bivvulu bamala kukyekingibwa, Abayingira mu nkuŋŋaana za Kyagulanyi bamala kukyekingibwa, ng'abaali bayingidde mu za Muhoozi, abayingira ekisawe kyonna baali bakyekingiddwa ddi? Muzeeyi, oli musajja mukulu, naye bannange bagamba obukadde magezi nga ne mu buto wagalina, naye muzeeyi golaka tolina magezi, ne mu buto tewagalina. Naye nyongera okujjukiza, ffe ba peaceful unruly tulina security eyaffe, tetwagala security yammwe. Ffe tulina okukola ekintu kimu, kubategeezaako tujja. Ate kyobamanya ka gavumenti ko twaketolola dda. Oli mbuwambe naye tokimanyi. Museveni, oli mbuwambe, ekyo nno kyekituufu kyobamanya. Kati essaawa yonna ffe katumale okuva wano e Canada, tuve mu convention, mu holiday, onaawulira. Just ffe tubaagalako akantu kamu, muteekewo mbeera ka spark off, okakase nti gavumenti yo yasalwako dda. Essaawa yonna tujja, tetugenda yimiriza nkuŋŋaana zaffe. Guno wotyatekawo akabuli akenkanawa, omusajja yagala tuyinza n'okunyiga tutandikira entebe. Bweba osaaga, pulezidenti w'abantu amaanyi kati gayogeza malala nnyo, aleke amaanyi ameekusike. Era nze nkukakasa, essaawa yonna tujja, ate agamba kimu, tugenda kujja. Kati era nga kitwagala tetukirumamu, olina okuvaako, nyabo. Muzeeyi Museveni, nze nkusekeredde. Oli musajja mukulu, okaddiye, naye bane owulira nga entebe ekyakuwoomera, naye kekadde ogifubutukemu. First of all, ogituddemu, oli ku magwe kufumitafumita, naye tujja, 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 tolina kyotugamba. Poliisi, Uganda Police, oba mwatandise okuzanya politics wa muzeeyi Museveni? Wano wetulaga mujja kirozaako, mujja kiwulira. Tugeze tulaba asitula omutwe mbw alemesa pulogulamu yonna okugenda mu maaso, onaawulira wekabikuka e Uganda awo. Abaana, abaana bakoowu, abaana balina obukambwe, abaana balina obusungu, abaana baakooye. Museveni, emyaka gy'olina ne gy'ofugidde eggwanga, weesonyiwe bannansi, kubanga olabika nga ogenda ate kwesuula mu kazibu k'obadde talowoozaako, k'obadde tolootangaako, kubanga bo bannansi bakikulagiddewo nti nedda, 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 enough is enough. Baddize entebe yaabwe, baddize obuyinza bwabwe, baddize eggwanga lyabwe. Lino eggwanga si lyo Museveni, eggwanga lya Bannayuganda, eggwanga lya bannansi, ate era bannansi be balina say esembayo ku ggwanga lyabwe. So tebuhabula, tukugamba ekigambo bya bigambo byaffe ebisembayo, tukwata entebe ya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ogimuddize mu mirembe, kubanga ate bw'onaagaana eby'emirembe, eby'empaka biyinza obutakubeerera bulungi. Era ffe abamu tuli wano tutudde. Tulinze ki ky'onazzaako naye nga tumanyi tokiyina wabula ky'olina okukola kwe kukwata entebe ya Bannayuganda n'ogibaddiza ate mu mirembe awo naawe n'oba n'emirembe. Naye buli w'onaabeera awo nga olemedde ku ntebe ya bannansi ate nga tobawadde mirembe, tetumanyi ki ky'ogenda kuzzaako naye nga ke kano akaseera akalagaane akaseera ke twayita Bannayuganda ate naffe tulabe nti twenunula naffe ate tulabe nti nno tweddaabulula. Tubadde ebbanga ddene nga tubonaabona n'omumpembe eyajja okusaanyawo, eyajja okwonoona, eyajja okutulugunya. So kati Mukama waaba nga atuwadde chance ng'atufunidde omuntu asobola otukwata ku mukono n'atugamba baana bange mujje tutambule, tutambule bwe bati Ono Tebuhaburwa talina kyatugamba wamma bannansi mwe bannayuganda mwongere okusitukiramu tulabe nga tumujjawo nga tumujja mu bukulembeze bw'eggwanga lyaffe ate naffe ensi yaffe eddemu okwetaaya.